Olaba eh? Bwe mutuvuma tusirika. Nze munvume, munvume byonna bye mwagala. Naye ngenda kuvuma Uganda yonna njiwe ne receipt. You are attacking my daughter. Ngenda bavuma mbawe ne receipt. Wama ba sweethearts abatwagala. Grana is here. I'm not here to hide her. Buli muntu yenna ng'omanyi natadde ebifaananyi by'omwana wange n'omuvuma. Am nakyo am ndinga bwendi neŋŋanga gwe mbwa gwe omanyoko. You come. Tubeesiriikirira ne mulowooza tuli basiru, tetuba basiru, tutegeera. Yeah. Talk to them, mommy. The beautiful mommy, princess. Princess of Busoga. Come on, talk to them. Talk to them. Talk to the auntie. There is Auntie Rachel Bambika, sweetheart. How's she doing? She's good. Mulonde Rachel. Mommy Rachel is saying hello. Talk to them. You go. Ngenda bawa level. Whoever abused my daughter mwembwa mu mwaka fe olumbe bagumba mmwe. Bananga abagumba baleero nga temulina bad mind mu nsonyiwe. Naye njogera ku bantu abavumye omwana wange. Muvuma abaana b'abantu mwe baani mmwe bamasiikiini komannyoka enfunzi abaasiranasirana ddedda fenna tuli nfunzi, but you people mupushinga omuntu okujja obaasamira mwenna benna mubikole mmwe bimalaaya mmwe. Do not ever temuggulanga olutalo ku mwana wange mwe bimizi mmwe muvuma omwana wange mwe baani mmwe bimalaaya mmwe ebijjamu embuto mubi mubi wa nnyoko mubi wa famire yammwe. Mulinga ebikolimo mwasiranasirana ddaka ndeke ndabiramu wagula abantu tebampulira nga ndi mukwasama. Ovuma omwana wange gwe ate mugenda kunoonya omu ku omu mmwe muvuma omwana wange nasirise ngenda bambalira ate buli kikolimo ekyavumye omwana wange nkumanyi. I know your page, I know your account, I know everything. Attack me, munvume abamanyira mmwe bamasiikini muvuma omwana wange mumumanyi nnyo mmwe walumbe mmwe mwakafe olumbe mmwe. Mukutte omwana wange mucomparinga on everything stupid of you. Komanyoko pu mufe nga temuzadde. Nsaba Katonda bakolimire embwa mwobe n'olubuto ku booda ogwe ku kabenje mazigwe omwana wone gwe okkirire emagombe cause muli babi nnyo. How can you abuse my daughter? Mwe mwamututte ku photoshoot mmwe embwa mmwe temumanyiira temumanyiira mwana walumbe mwe muvuzikirire mukirire emagombe. You do not know how much I suffer and how much I hustle to be with my daughter. Komanyoko mbwa mmwe temuddemu nze okumanyira omwana wange. Buli alowooza okumanyira omwana wange ngenda kufa naawe. This is my receipt book. Eno receipt book yange mwe mazimwe. Temumanyi engeri gye njiriba naye bwe muba mugikebedde esooka yajjula endala n'eddako. Temuddamu kumanyira mwana wange mmwe walumbe mmwe. Mumweŋŋange nja kukwata omu ku omu musaleko omutwe. Muntwale mu nzite ku mannyoka if it's about my daughter ngenda kubeera bitter. Temuddamu ovuma omwana wange mmwe. Zino zere zammwe mwe mizimmwe. Temuddangamu okumanyira omwana wange. Temuddangamu. Never in your life. Wamma abalina vibes ennungi nolaba guli mbu simanyi gwafudde nekugamba simanya ne miziinamu mwabaki sigenda na kumentioninga kuba obadde oyagala mention bunjogere naawe. Simanyi mwana wange alina ennyindo ennene koma nnyoko gwe ye efaanana etya gwe lumbe gwe eyali yeetundira ewa Kiiwa. Temuddamu okumanyira omwana wange mwe miziina mmwe. Wamma abaagala omwana wange love you. Ono omwana wammwe mmwe miziina mmwe. Wamma ba auntie ne ba uncle I love you. Saagala muzina guddamu kwogera ku mwana wange, nze nja banoonya. Kazigo kazigo. Omanyi mwasaamirira nnyo. N'omwana wange mumukanze. Kazi watu asirisa agamba oba ki ekiddako wano. Mama Auntie Rachel, we love you. Namata Agnes, we love you. Mwebale. Nishali, thank you. Temudda ku mwana wange mmwe bisiraani mmwe ebigumba mwagumba wala gwe musinike ebinnyo mubisinikire ku bajjajja bamwe temunjasamira nakowakowa dda mmwe muli amazi muli amazi nze namagambako mbu nyimbira mmwe bisiraani mmwe muve ku mwana wange mmwe bisiraani ngenda kuttunka nammwe kazigo kazigo babe smile for Madam Maggie the Shasha Love bangi babano wana bakwagala temunjasamira sibagala toyagala mwana wange sikwagala period. Muve ku mwana wange mwe bisiraani mmwe ngenda mbanoonya omu ku omu ate ngenda beekolerako nkiddamu sigenda kiŋŋangamu poliisi sigenda kiteekamu mbuno bamagye sina gwe ngenda kiteekamu ngenda bakolako mwe biziina mmwe mwogera ku baana b'abantu obugumba obajjudde mujjamu embuto ne mufaanaza abamu abalala ne mujjamu agabuto gammwe olw'okuba mwasiranasirana koma nnyoko miziina mmwe muve ku mwana wange mmwe ŋŋenda kuttunka n'omu ku omu muve ku mwana wange mumuvuma mumuvuma koma nnyoko omwana alina kyamanyi ku nsi kuno mwana wa nnyammwe mizimwe mumanyi haso gye tuyiseemu n'omwana ono ndaba omuziina oguddamu okwasamira omwana wange bwe mwazaala abalema ne mubakweka twalina kye twali twogedde owange si mulema hani balage balage emikono show them yes show them do you have any problem with yourself balage oli kalamu oli kalungi olina empumi eringa ya daddy wo by the way omwana wange afaanana daddy we kibalume my baby looks like her dad okujjako amaaso ge gange yes afaanana daddy we mbwa mmwe kibadugude muve ku mwana wange mwe bisiraani mmwe bikolimo mwakolimirwa ne musiraana muli ebikolimo bibatta temuddamu kuvuma mwana wange mmwe nja kuvawo n'ogwana gw'omuntu mwe miziina mmwe muvuma abaana bantu mwe baani mwe benyini nyini nyini mukoze black sister nga mukuze my daughter is so beautiful Joan wamma kwata omwana ani nsoke tugende gino emizuina wamma bafaani bange nsaba kunsonyiwa bwema nvudde mu mbeera omwana owange mulungi she so beautiful afaanana daddy we yes afaanana daddy we kibalugwe kibatugulire ddala manyi mwagala nnyo okwasamira nga mwasamirira abantu nyina kye nayogedde okuposinga omwana nabagamba nti peegi yange bamutya grana ilona you get aisha yabakozeko ekyamu miziwina mmwe lwaki mulina empisa embi emitima egyefutwa mwagala kuvuma baana babantu baserebu banakomawo bwemma mwayagala esima abaana bane bamani nze nze bo nze bo temunjasamira temujjamu okwogera ku mwana wange mmwe miziwina mmwe ŋŋenda kuggunda gumu ku gumu bwe kanaba katayimba nga kakubaggunda buli ayogera ku mwana wange liriira akatayimba mu nnyumba yo maziggwe ŋŋenda kukukuba akatayimba ku mutwe muleke omwana wange mwe muziina mmwe mubonebonere eyo koma nnyoko ensi batunde nolaguno muziwina there is someone here probably she was even yadaba mu America oba yani let me even see mbwaze nabasiriikiridde anti abapima bwongo manyi mulowooza musobola buli muntu temumanyire omwana nga mmwe biziina mmwe abortion zabajjula mu mutwe wama bajjamu embuto abalala nga temuli babi male gansonyiwa naye waliwo emiziina egijjamu embuto nga gyagala okumanyira muve ku mwana wange mwe bamalaaya komanyoko mugende abasajja babeebakeko mbwa mmwe mumanye nkejja nti obana omwana wange mmwe mumanyi do you know the hustle that I put in to be with my daughter mukimanyi mumanyi hazo gyenteekamu okubeera wange mmwe mwasaamira mumala gazungazunga mumala gamanyira abaana baba Owange temujja mumanyiira. Ngenda kutta omu ku omu koma nnyoko mbwa mmwe. Ngenda bakuba obutayimbwa mazimwe. Grace Khan atadde ebifaananyi by'omwana we ku social media ne balumba bebi we ne bamuvumaavuma ne Grace n'avaayo mu bukambwe n'abawemulawemula mulinga guno mulinga gali muli bimalaya mwadiba mwetunda temumanyi. Okay, first and fuelest, teriyo muzadde alisanyuka nga bavumya omwana we, newoolizaala akana nga kafaanana nga nakankaka, newe kaliba kakulukuta ekyovu, omuntu kaalivuma omwana wo bwe bulumi bw'olisinga okufuna. Era nkolimira buli muntu yenna yavumye omwana wa Grace Khan. Naye Grace Khan, tuwayemuko omu ku omu, nze naawe, biri ebirala tubizza ebbali, ebyempalana biki, kubanga era Grace okimanyi nze ne bwe bagaba award mu Uganda ey'omuyimbi atalina mpisa, nsobola okulonda emirundi 1000 nkikuwa. N'ebyo tubizze wali, kubanga ffenna tuba n'obunafu bwaffe, naffe sifa abatuukiridde. Ebyo tubizze ebbali, okuyimba kwomanyi nakukkiriza. Naye mukyala munnaffe, kiki ekyakuteesezza ebifaananyi by'omwana nga Lema yakata? Ebifaananyi bino byendi okwogera newonvuma ebivumo kenda, kiki ekyakukozeza ekintu bwe kityo? Mpozi ng'oŋŋamba wabadde olina kakamba kakoobala. Naye ok, katukifunzefunze, tugeze tutuuse ku show, ku mukolo, Bobi Wine atuuse, Bobi tumuleke, Kamiliyoni atuuse, bakuba emizira lelele. Kati nange nvaayo njogere ku muyimbi ki atanyiiga, oba Liri Pazo yatanyiige, ne Liri Pazo naawe nojja, "Hey, mundu aseke genda okula emotoka." We bagaana Liri Pazo kukubira enduulu, situgamba nti Pazo si muyimbi, mugezeeko kunfuna bulungi, naye Kamiliyoni waali atuuse, gwosuubirayo omuntu okutwekako obudde akutunuulire. This is much big forcing liking a children of